Atamatu oluvanyuma lwa international community okuteeka kazito kujino yoweditibwa Bobi Museveni olwekiwamba bantu naddala abo abamopozinga atamatu chandachi ye ebyo tayagala kumanya embeera essaawa zino etuseewo yeyokuba nti waliwo omukulu omu atamatu azze ateeka omusimbi mu kibiina ekya NUP omugagga amanyiddwa nga Moses Bukenya omukulu ono nga musajja wa amanyi era nga mulwanyirizi wa dembe bwino azuse alaga nti omukulu ono owninga real estate ez'enjawulo mu ggwanga erya Uganda kyaddaaki naye bamusazeeko drone atematu ne zimuwamba era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono drone yabadde njeru eyamuwamba atematu mu lunaku olwabiri mu satu omwezi guno ogwa January omwezi oguwedde ogwa January drone we zamuwambira mu mbudde obw'emisanawo atemwatu natwalibwa mu kifo atemwatu kitamanyiddwa era nga nopu yebuza wajja bamutwala bino byonna atemwatu bagezaako okukola buli kisoboka okufrustratinga oba okumalamu Bobi Wine amaanyi n'ekibiina ekya nopu okinafuya kubanga ono omukulu abadde empagi nnene nnyo be bamu kubateeka sente mu kibiina kino ekya nupu ogezaako okubanga kirunninga obanga kiddukanya emirimu gyakyo naddala mu ggwanga lino erya Uganda. Ensonga zino bagezaako zifollowinga baloyaza ab'enjawulo aba nupu naye nga bino bo babimanyira omukulu ono kituufu ye okuwambibwa kwe abasajja bagenze mujjamu information mubuuza wa ate wajjajja sente lwaki ateeka mu nupu sente kwanga bye bibuuzo bye basiba bababuuza ate era mu mbeera bagezeeko omuluwalinga oba omukyusakyusa alekerawo okukikola naye tukyetooloola ensonga eno tulabe wajje naggwe era nagamba PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.